bawe lwanaga nti Mbivuddemu. mbivuddemu Allah akusaasidde naye baba takusabidde dduweyo omanyi ki kitegeeza okubanga bamalayika ba Allah bakukolimira paka sabah paka budde kukya Kinene. ekirala nti oba omutadde mu mbeera emusikiriza okugenda mu bwonoonefu ensonga lwaki nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti yagamba nti okolimira abamalayika olwokuba nti omwami ono omutaddemu endowooza ey'okupulaninga ku pulaani B eneeganye kati ayina kunoonya kirala emisana Allah batamusaasidde n'aba nga asibidde mu bwensi okiraba kati ebyo byonna byonna omukyala baba abikoze bimuleetera okuba nga afuna omusango mu maaso ga Allah subhanahu wataala nabwe ekityo ekikolo ekyo kabiira min kabairi dhunub zambi kugamu ku mazambi amaki amanene amazambi amanene era omukyala bwaba alikoze ayina okukola tauba okwenenya okudda eri Allah subhanahu wataala mu kudda eri Allah ekiyinza okumuyambako okuba nti ezambi erisonyibwa mangu bwe kubanga atuukiriza ebige bawe kyakola ki kyaba yeetaaga kati ekintu ekibatira nnyo era okukibuuza nti omukyala ye yategeerekese malayika zimukolimira paka oli lwakivaako ate olwo ye omukyala bw'abanga ye mwetaaga eri omwami omwami n'agaana yoyo shariye emulamula etya kyetulinako hadiifi kyekyo ekyokukolimirwa mukyala nga ebiseera ebisinga bw'oba otunuulidde omwami ono omwami enjaka gyayakamusupiidi ndala tatera kugamba nno tekitera kubaawo nnyo ebiseera ebisinga nti asobola okugamba nti nedda era oluusi bwe kiba kibaddewo tomanya oyinza okuba nga obaddewo mashaaki obaddewo biki ebizibu naye nga ekikulu kya byonna omukyala ye atuukiriza olubimbi lwe ayetabuuza nnyo kya mwami nti lwaki kubanga sheikh oluusi tewabeerawo na mashaakiri gonna naye oluusi omwami ono agenda n'awasa nga oli mugole naga nti siyagala ono mukyala mukulu kuntawaanya nina kugenda waki namuleka awo naye nga ayina obwetaavu oluusi nga n'ekiyungu kikye ebiba nsobi ebyekoleddwa era nga bwe twakyogerako okwo emabegako nti bwe bagamba okuba omwenkanya mu bakyala tebakutegeeza kusula busuzi ekyokka baba bategeeza okuba nti byonna byokola eno naye no kakasa nti nawe bikola ki obikola so sigamba nti sisula wo tebategeeza kusula kyekyokka kitegerekeka era yensonga lwaki nti nombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakubiriza nnyo abafumbo naddala omwami nti bw'oba ogenze mu nnimiro kakasa nti olubimbi muluvaako mwenna lwaki kakati wabanga ekyo akikugambye sallallahu alaihi wasallam kakati ate kino ekirala okuba nti nawe okirese okirekedde ddala tokikozeeko kamogo kamaanyi nabwe kityo nti enjuyi zombi buli omu yandibadde atuukiriza obuvunaanyizibwa bwe tukweyanziza nnyo